Nze senga mfuna omukisa njagala njogere ne Bobi Wine ne muwa amagezi nze mukuloza kwange nze ndaba ekizibu kya Bobi Wine kiri ku management of power power ajifunye ayogerera people power naye nga nze nandi mu meetings ne muwa ku magezi Gen Salim Saleh muganda wa President Museveni Foster Gen agamba ayagala ku meeting ya Bobi Wine amuwa amagezi ekintu Bobi Wine kye yaganye Saleh ayogedde ebintu ebyo webadde ku interview ne BBS Terefayina yagambye nti ye alaba obuzibu bwa Bobi Wine buli ku management of power nga kati amaanyi agafunye naye ng'obuzibu bwe buli ku management of power n'ekikulu kye tujjamu mu statement ya Saleh kwe kutegeera kati nti omusajja wa amaanyi ekyo kikulaga nti yategedde nti omusajja wa amaanyi naye obuzibu bwe alowooza nti Bobi Wine beba n'abantu abaabulijjo ababadde bajjawo ne babayita mu nkukutu ne babanyiga ekikonde ne biggweraawo. Bobi Wine bwatu we yazzeemu Saleh briefly. Bobi Wine yagambye oyabadde ayogerako ne bannamawulire olunaku lwajjo yagambye Gen Salim simanyi nga musisinkana ng'ani kubanga yes mukwano gwange era muwe ekitiibwa naye ate kati ensonga ze twogerako nsonga z'abantu bonna okusisinkana Bobi Wine si kye kijja okusolovinga ensonga ezo zino nsonga z'abantu nze nga wenzoogerako ne Joel Ssenyonyi naye waazoogerako n'omukyala ali yenna kapiripiiti naye waazoogerako n'omwana ali embalara naye waazoogerako so ensonga ze twogerako si za muntu nga nze zino ensonga za ggwanga era bazitunuulire bakole ki ekiina okukolebwa wabula si okunoonya nze ng'omuntu baneemuwulidde statement Bobi Wine gye yakoze naye ensonga Bobi Wine z'ayogerako it's bigger than him zino ensonga ali ku nsonga z'abantu ky'ova ba movement eyitibwa people power naye bannange omusajja bamutidde nnyo Saleh ye kati akinolijinga Bobi Wine nti ayina amaanyi niye bakamba buulireko bannange nti lwaki Bobi Wine mugezi era lwaki tajja ku meeting Saleh waba ayagala akole press conference Bobi Wine ne lukeera enkya nga meeting ze Saleh biba mu new vision biba mu red paper biba mawulire bonna Bobi Wine meets Saleh at his home kye kiba kiddako Bobi Wine yalidde nkubulira amazima ne wabanga teyalidde naye ekiba kiddako Bobi Wine yaba abayalidde baba genda kugeta amawulire ekyo kitegeeza ki Bobi Wine wabanga agenda kutiskasinga ne Saleh issues kitegeeza ki nti already Bobi Wine credibility ebeegenze abasajja ba NRM bazannyo obuzannyo bungi ako kaba kazannyo super nkubulira amazima aba awadde abantu okwogera buli omu naye nga amawulire headline gaba gagenda ku headline nga nti yalidde kuba kati banne bannayuganda tubeere fair Gen Salim abadde mu scandals mmeka mwe mulowooza Saleh ayina ekyenjawulo kyagenda okugamba Bobi Wine nga ky'opozinga rule ya Museveni mwe mulowooza Saleh aopozinga Museveni oba mwe mulowooza Saleh ali different nyo ne muganda we of course not baba tebaina issue na gibagenda kuogerako taina advice yonna gye agenda kumuwa wabula advice egenda kuba bintu bibiri kumintimidatinga kumulaga nti ne waba nakola ki ne wanakola kitasobola bajjamu buyinza kyaba alina okukola alye that is always the discussion on a table n'abantu ba movement bakuintimidatinga ne bakulaga all possible ways nti ne wanakola ki ne wanakola ki tosobola bajja mu bukulembeze kati ne bakugamba oboyagala emirembe lya otandika okwenjoyinga ngaffe ekintu Bobi Wine kye yaganye naye Bobi Wine engeri gy'asengekamu ebigambo bye bannaaye nungi nnyo yagambye nze Saleh mukwano gwange naye ate zino ensonga nange zansukkako ensonga zange ziri bigger than me ziri bigger than Saleh tewali kye kigenda kukola nze kwogera na Saleh kubanga ensonga zino nze nga wenzoogerako Joel Ssenyonyi waazoogerako n'omukyala eyo wansi ali nakapiripiiti waazoogerako essaawa zino nange engeri gye nzoogerako gw'awuliriza naawe engeri ensonga ezo z'okola ki engeri gy'ozoogerako kati okumiitinga Bobi Wine tekigenda kusolovinga nsonga eyo ky'ovulaba nti Bobi Wine musajja ali different nnyo bannange ono omusajja God given lwaki ya akuwadde option amuwadde option n'amugamba gwe okugezaako okumiitinga Bobi Wine lwaki temutunuulira ensonga zino ne mukola ekituufu kye muyina okukola taata Bobi Wine nga maliriza kasukaali yongeramu kituufu kokanoze naye kasukaali yongeramu temwerabira okufuna endagamuntu peace.